많이 오지. 이스마? 예, 이스마 무대가 미우. 예, 저는 이스마나 수간에 몰아와 가오. 내가 아가 베빈도 단번에 그러소. 야, 네가 예와 이제 뒤에 와 이제 뒤에 와. 예, 내가 뭐, 네, 됐으니까. 요구리라 뭐, 티 이스마. 나긴 반디아오, 그래 이스마 무자. 자, 이놈은 이런 모습 그나 그대네 무코하노 비시 비시 비시. 야야야야 이 둘이. 네, 뭐가 뭐 이스만노 티. 뭔도 용이 지금 이제 우승을 모아노. 그래서 뭐 묵시사고. 맞아 뭐 좋아라 봐라 뭐래. 이게 안 달아. 예, 너무 감바 문투 시우고. 문투 뭐래. 이제 인다 카드로 방사리 지림. 월아구라 이스마 올락시스. 모타바 니우. 문티오 요 문투 시우 아무키사. 예, 너무 감바 시우 보타 탈이 탈이 무키사고. 인가 때문에 나만 고마 오요 나변 나변 나. 너무 세냥 때나 구리 안티 바야. 아, 무슨 구리 안티 월아 무슨 세지 몰라. 야진 내가 탈 주크라 이스마 바탐브라 보나나니. 네 쿠르수. 네 쿠르수. 시마 너무 감바 문투 요 논티. 시 문투 요 시우 시우 탈이 무키사고 요 뭐래. 아주 푸나 바비네 그 우리 모이소니고 나 우리리자 데이터리 묵시하고 나 있으면 나리 미라코 나비랑가 여기라고 이렇게 TV 몰아비라 제요 야 가바비노 야 코라비치 왔다 물어본나 알라 있으면 그 그래서 문화가 너 죽고하다 Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa kubala kwa. Nani sani kidala ai. Mwaka wa mwita mulunji. Mwita mulunji. Gwa tambula gutia. Mutu gwa mulunji dalalo wangu bade gwa alimwe bilode lwade. Kale, oli ku mukutu gwa Uganda byogere, yonajo sinziro kubate ngo tulaba, nkubirizo subscribing, okusharing, commenting asa kono kunyisa mukutu gwa Uganda byogere. Tugamba ntune embo boli mbeera. Yoko analysis gatira kunsoa kubomolira nsonga sa kono kuemboze sali za bulijjo. Nze kakalamu de ansa asa athali ku kamera gwe tutambula naye nyongero kubatenga kutegeza tuna club 791 wesangi wa sadi zebu sikao nyongero kubatenga gamba anti uche chifocho solo kubate yoga no digida no chakala no nyumirwa embera ne so kubatenga da mu mbero muntu ata umulamuka akola ngata umula obuli awatiro kubatenga afuno blood vita fatigue so ogea no umulamuko no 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 weza ku no dabuto ekino enchongero kwate nga kitambula mpola mpola kusika abali ezirowe abali eruwero abali ekiwenda gayaza yakatonya mugwangira ati Uganda club 791 je kugamba kosolo kwate nge chintu kitambulya dala bulunji nyo mpola mpola tuli side ze kabulengwa nansana je tuli dina sheikh wange bamita sheikh Amil Kakomo kakoma gwe tugenda kubatenga tuwaya wayamu okona ye bibuzo bingi betujja twebuza mu bantu abamu babalala nga babitubuza na dalafa batandika we mikutu jino we mujjo okulanga naffe nga batandika ne kansoke malo kwandirizako assalamu alaikum soko batolere musijishamya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh yes sir mwena batulaba sabisamse nyukubera anti kwe muri mutulaba yes sir Ya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngabulijo amanya alhaji Amil Kakoma. Ne cha alhaji bulijo kwechidi. Batugamba aji nenda kwa alhaji. Alhaji Amil Kakoma. Alhaji Amil Kakoma sanwono ewange. Naruvule kabulengwa. Wanwe wange gimakaga ngigano. Yo mgarava. Batira nyo gamba bulijo nti otunulira omuntu addako kusomera okufuna obugagga na wasula okawoka wa malamu amaayi na yo wayi wasoka kwetereza wasoka kwesomera nuwetereza wao abo yasoka nangono mulako buli kirungi kyonna oluvannyuma lwa kampa amaanyi gano gwonna genyina agayambye abo bonna bangi benyambi wano abala bali mu Amerika abala bali mu Saudi Arabia abala bali mu India abala bali Germany banji France London
bantu bonna bangi abali eyo nga bayise wano mu mikono gyange basookera wano tebajja ne mbakwatako n'amaanyi gange Allah nabo nasobola nanyanukula nsobola ogenda eyo temulimu kitabo kitabo kino kino kitabo Allah yagamba yakiteekamu amaanyi gonna ate nakiteekamu eddagala lyonna buli kimu kyonna kirimu no kasita okukwata Quran eno esinga eddagala lyonna esinga buli kimu ate Allah wabanga yakugamba yakugonomolako amaanyi noba nti osobola okusoma Allah nakwanukula ekyo nno nakyo kiba kintu kikulu nnyo anyway aji mu kaseera ako tubaddeko ne story nga yegaye tubaddeko ne stories zibaddenga za mirundi mingi mingi zibadde mu mbeera eyo nga bawalaabo ne batabanibo be baliko tubadde waneno n'omukulu amanyiddwa nga Akram agenda ayagala kulusuumu yali mukyala wa Sheikh Muzaata abasajja ne buli omu nayogera bibye bano abaisiraamu nga nga basheke betwandyebuuzizaako nga musirikidde kati kufunye ne ngamba lwaki sikwebuuzaako ku nsonga ezo era obadde ogeza kukwata engozi gobeera mungeriemu oba endala olumuntebirabakaawo ku tv yange mpolampola nakati muwalawo bakyamukola muno omuntu wa tiktok twalikawo kodi Kampala nga babayise ku mukolo ne mulabako ku lusuumu nga ze n'omwami we amulese mu mawulire okusookera ddala ekyokubeera nga omwami yajja mu mawulire kyo kyabayisa kitya nga mu abaisiraamu kakati kintu ekyo ndowooza zingamba tekirina buzibu kubanga omukyala yenna waddembe okufuna omwami gwawulira gwayagala muki omutima gwe bwabanga yamufuna abeera nga mutadde ne mu mawulire ekyo kirungi tekirina buzibu muntu we amwagala era ndowooza baagalana era naye ebintu ebyo nsooka kuwulira mutabani wange wano Isma nasooka ne mulabako awo ndaba agaba ebintu batambula ne ku lusuumu nesirika yokuwulira mba ate Isma nage mba ndi awo akubira esimu ambuuza mukyalanera omuntu gunagudde naye mukwano bikibiki nemugamba Isma nno ti omuntu oyo nze bengenda kutunulamu wano nga siwe womukisa gwo bajja mutwala abalala muleke eyaddala nemugamba omuntu oyo siwuwo walagula Isma Olaxis mutabaniwo nti oyo omuntu si wamukisanamugamba siwuwo tali mumukisa gwonga tebinabana kubaawo byonna n'omusajja natanakuwulira ntisinabuwulira nti wala omusajja omulala yazi naye nga ntaisokola Isma batambula bonna nani nekulusuumu Isma nemugamba omuntu oyo no nti muntu oyo siwo tali mumukisa gwoyo muleke ajja kufuna ababe naye gwe oyo mwesonyiwe nawuliriza tali mumukisa gwo Isma nalemerako nabeera nga nyogera bwe nti ku tv mulabeera azeeyo yagaba bino yakola biki batambula bonna Isma nemukubira Isma nagano gikwata oluvanyuma nga ndi awo addamu amukubira nagamba ajo omuntu ono nga mpulira mwagala nnyo nemugamba na Isma nti omuntu oyo kugamba ezo byentunula bwe nti omukisa gwo tegulina kukwatagana oyo omukyala muveeko omukyala alina omuntu we ajja kufuna omuntu we bwentu bwe namunyonyola etegedde era oluvanyuma atuba tuli awo nga tulaba nti ate yafunye ki Isma nagamba aji wambuulire ekituufu yamala nadda mukwekaza ni mukuswala oba mukwekangabiriza yajjanga era nga bamaye bwasekaseka nagamba aji salamu aleikum warahmatullah nti munange nowandabula muntu ono ti bamututte nemugamba nakugamba ntya kale n'olwekyo naye nga kyonze ndaba nti waba yafunye omuntu gwayagala kirungi nnyo nze sikirinaku buzibu era n'obusiramu ndowooza tebukigaana ebbanga lyeryo limala omuntu avuddeko omwaka guwezi ebbanga liba limala omuntu okufuna omuntu omulala mutabani we olina gw'omulabira mutabani wange sinamulabe kuba tanakingamba nnyo kuba kusooka nze yangambaku ekyo kyokka nti nafunye omuntu ono yamumenya omutima munaayino oyo si wuwo ojja kufuna owuwo olusuumu mwesonyiwe ojja kufuna ki owuwo owuwo naye mukoyo nze ndaba bwe ndaba bwe nti kiwuwo omukisa gwe sigulabayeyo era nagezaokuba
nga batutte aha nga afunye munne afunye munne afunye munne eh afunye kusumu nga afunye munne ite kitali mu kitali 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 mu kitali mu stani ite sinsonga ya manyi kwange bangali eri bangali eri yo okay Oh, why? Like a stack. What can you find it to grant? Name was such a much of a mutia. I tell you, Tibolo is a movement. That's about it. I am bad in song as causing a zino. Hey, Tibolo, Tibolo tub. Mutu of Anga, Mutu of Vidua Humutu. Who are Demokuza Umla? Hey, who are Demokuza Umla? Sing out a banga de Baricosi. It will say, hey, who are a banga dinner? Eh aji tali mwaka mulamba eh sheke guwezi eh sheke guwadi mwaka mulamba anyway mm why sheke ndi kozi wangabyo arahaji arahaji eh mweko lende weko lende gwe bintu batuga baaji ba aji ba masheke babiranga basajja bavu abasimanga zidua eh anti edda eh yeah, edda to kulyanga mchere Yako neyebaza era ebintu byonna ebirungi byonna byenfunye bijjembo abo abantu abajja okuneebaza okunsiima otegedde abantu benkoledde bangi ddala eryo abantu banga abali mu Saudi Arabia eriyo abali Sweden eriyo abali mu America eriyo abali mu Russia eriyo abali London Denmark India abantu nyina bangi bawala bangi ne batabane bangi bampedde ebirungi bingi ddala bampa ibirungi bingi kandi yawo lina mpereza yo dola 10 yo mpereza yo dola 5 yo mpereza yo dola 12 eriyo abampa dala ibintu ebinene dala era allo musima busimi musima allah yankoredde kubanga na ibinsanga wano nga tudde wano sirina kyengenze nti ngenze ne kinonyeze ibula ebunayira tona bakugenda kukuba kugundi ku olinyenyo nyogendo ogirire okoleka we nagende emakka Eh, she took can, she gained a quoting as a column. She waited. You get no colony. Ah, we young even in Sango. I don't want to work here. I want to go on. You can't take it. Adi, Mutuali Bungereza, you want to win the advance of Miraku and why not with Jabuzin? Chavaya got the Nenga. She's not sure what was happening. I want to the bank with the sim. Wally Bungereza is a column. We do want to work in a jury. You know, Monsieur Jordan is a queen. A worry, America, worry, India. Buli oboli London yona joli zikasonku bile simu yange nnyi mpa manyago nsonga joyagala nkuyambe mu nkulombere dua e kutuka ke na musi yona joli walu bimpire bi bifana ine chifana chifana bibili yewu ah byange chifana ntinyi sicheta aganyo okay e zikasonpa manyago ya nbuli ane songa yo nkulombere dua ne kutuka ke na musi joboli okay e edwa muzimu tula wano ne kuola Allah na kuyambire unajoli kasoba ngupada manyago ne songa yo okay sige kugeza oyagala ku ononya mpapula muza butuze ziganye kulumbire dua no telera yagala bakama kukongeza musala oyagala kufuna mulimu uri yo wagenda ne byagana inkulumbire dua ne kutuka ko unajoli era no telera okay niyo bangori wano mugwanga wano bafu mu Uganda songa zizo nasubwo zikola ko katoba ngutukide kubanga zingabe ntiro kutegeza abantu nasoma nga ndi muto soma primary siri seko afi Ahmad Muyingo nga yatulondamu abana yalonda abana 15 tugenda ngatwala mu muti nga mulimu enumba tugenda nolomba edduwa nokwata enumba mukasana akayitirivu ebyaddala enumba eyo nga omwana yakwatanga enumba netamuluma sikanga gwabangula kati gwojja kubeera nga musomi waddu allah asobokeza edduwa yazo naye mu baana twali 15 ffe basatu ffe twayitamu abakwata enumba netabaluma nga tuzikwata si mulundi gumu twakikolanga kumpi mwezi mulamba Gavuzura sawa musambu musana gwaka bulungi katugena mu muyi. Awuzira ziswaki de. Nojo, ngo subira kusomedua. Nojikwatanga tebuse. Nojikwatanga akwata abanga bonokwata chi.
ngechintu ekya bulijjo kubanga wona akwate ekalamu naye ati abalala zabalumanga enyumba zabalala zakolaki zabalumanga era gwe zalumanga gwe bamugamba toyise gamba baite sigeze kitwali bameka basatu awo abo namanya nti nebamanya nti Allah kati mwaba asobola okukkiriza eduwa zammwe ne tulonderwamu abaana basatu seka natubangula bananga balala basatu ababiri omu mpulira mbu aliyo Saudi Arabia omulala simanjaali naye nga bikugamba nti mugenda lomba dduwa ngaobifuna kiringa omuvubukaomukakanakonagantugabeeratwalinga baana bato nga tetubitegeera nnyo okugenda nga batusomesa nga batusomesa tugenda nga tubitegeera era negubeera ddala nti oza kukadi bagambe ntya nekibeera nti gwe mulimu gwange gwafuuka omulimu abantu nasookanga nga bajja amalombere dduwa mpolampola nga ngenda nvubuka ngenda amalombere dduwa naye nga tibuli gwe mbalombere dduwa ensonga yenyini ebemuleese ngaekolaki ngegwa bwentu mpaka kati omuntu eyasooka okujja aji nakugamba nti nteredde yali agenda oba yali ali kuki mukusooka abantu omuntu omu sijja kwogera linnya ngaokyali oba ngaogezeogeze ngeragira mu myaka 18 akuzuula atya nga lwenda munne yamubuulirako byasukanga oli najja njagala n'omukazi gwenyagala okukwanaawona abavubuka ebyo abavubuka ebyo aji watandikira mu mbeera yabavubuka ebyo era nga tuli baana waka naye ngaoli akumanyi nti osobola okusaba ekinne kituukirira ng'obeera ngaoyina yakutta obwongo kakati oli najja nandeetera omuvubuka musambi wa mupiira kati nemulombere dduwa omusambi womupiira oyo naaba wamaanyi nnyo era waali nnyonyolwa kuba sagadde kumwogera wali agala nali abalivaayo nemulombere dduwa nasamba nnyo mupiira naye atiikirira nnyo muno mu Uganda wano ne mu nsi yona kale kati gandoza mu nsi yona yatiikirira erinyo ebala yamaanyi kati nekijja kibanga nandeeteranga abantu bwatu baleeta mikwano gyaleeta mikwano gy ate nga bwegwaleeta kikolaki nakituukirira tewaja wano banjagala genda bweru abanjagala genda bweru bajja ddyo ate bo awo era ngaenakulanga jenkomukkula era nga bagenda bajja bagenda bajja nabajja njagala kufuna visa nkoyo Uganda nyagendako mu America omulombere dduwa nakolaki nayitawo gerokulya nga alinyenyi nga ali ekyo ngaakubira kati nebigenda nga bebitubebitu nebigenda nga birinnya paka esaawa ya leero bantu bangi abali Saudi Arabia abali mu America abali ludawa nenga baise wanowa emikono gyange ate nze sisosola ddiini oba oli musiraamu oba oli mulokole oba oli mukatuliki oba toyina ddiini ukasi ontuukirira mba nsobola okulombera edduwa ate nebuba ngaoli gyoli owulidde nokubira essimu nokubira essimu nogamba aji nyina ensonga yange bweti nebweti nombuli amanyago nsobola okulombera edduwa yonna gyoli oba oli luddawa oba oli India oba oli America oba oli London oba oli Saudi Arabia yonna gyoli bansobola okukolaki okulombera edduwa era nebeera nti ekutuukako bulungi osobola okuyambibwa yonna gyoli tofaayo gwekasi okwata enamba yange nokubira essimu banja osobola okukolaki okufuna mba nsobola okwogera naawe nekulombera edduwa nekutuukako eyo gyoli era neotaasibwa noba bulungi oba nti bakama bo tebakwagala oli bweru eyo bakama bo tebakwagala oyagala bakongeza omusaala eriyo bano abanoonya empapula ngaoli mubazungu eyo naye oyagala empapula zabutuuze ziganje zekasi onkubira essimu mba nsobola okulombera edduwa negonza abantu abo nebasobola okufuna empapula zoyagala ez'obutuuze noba oyagakongeza musaala noba nga oyina kizibu kifaanana kitya gwe kasi onkubira essimu yange essimu yange eri nooti 775 16 05 27 eri 0775 16 05 27 gwe kasi onkubira ku ssimu eyo oba osobola okunfuna netubeera nga nkuyambira yonna gy'oli oba oli luddawa oba oli mu America oba oli London oba oli Canada oba oli Germany oba oli mu Uganda wonna woli kasita onkubira essimu basobola okuyambira yonna gy'oli aji ekitwese nno ekindeese nno wano biri ebintu biringa bibiri ekisookera ddala
yegwe omukuba aji oba basheka tugambe we batyo abakyalemeddeko mu kweranga naye ebimu ku ebyo ebintu abantu basinga otugamba naddala nga tubatadde ku mikutu gyaffe kuno bagamba kambire sweet bagamba nti muli bafere abali bananta migwa abafedra abantu okubafiirako obufizi ne nga nedda kanzije tuwayewayemuko ne aji omuntu wakira kumacya neyeranga wa wayinza okubbira oba kale kangambe nti sheke lwaki abayeranga katugende bwe tutyo kasuke mutegeeze mulembe guno gwa .com kakati eriyo abantu nga yali yava muno agenda agenda America agenda kunonya sente natukuyo nibikola ki nibitabuka nibitabuka nibigana na ensi najivaako naye kati anandaba atya amanye nti nsobola okubeera ero ne mulomberedwa n'atereera era nyina okuba nga alina wandabye nankubira akasimu nensobola omuyambira eyo nakola ki nasobola okutereera wetegedde kuba edda omuntu omusawo yabanga omu ku kyalo ngaamanyikiddwa gombolola naba nga mulimu omusawo oba nga mulimu seeka omu otegedde oluba oluusi mu disitulikiti naba nga mulimu seeka atya omu ngadisitulikiti yona ekolaki alombeddwa otyo nga disitulikiti yona ekolaki emumanyi era nga giddukira naye akati ennaku zino otegedde ebintu byakyuka empuliziganya nyingi nnyo owulidde empuliziganya ki nyingi nnyo omuntu aba alina ebizibu era nga ayagala okumuyamba naye nga talina bwana akumanya otegedde nensonga endala njagala jawamwebuuze kino gwe wetaaga eyatayimu buli lunaku lwaki MTN eranga MTN eranga gwe tokimanyi ti olina gula eyatayimu nkimanyi lwaki ekugamba nti jangu gula eyatayimu ekisookera ddala bwesigwa lwaki eranga mobayiro mumani gwe tokimanyi ti olina gwe oyagala okuweereza nkimanyi bulungi kakati nolwekyo ekyo mba ndaba nti si kibi nakatini okweranga tekiba kibi kakati nkankubulire kino bantu bali eyo babonaabona naye nga tamumanyi watuufu wanaakolaki wanagenda tamumanyi watuufu wanaagenda oli ali eyo ngaoluzaalo lwagaana ayagala okuzaala anoonyeza omwana bikoze ki ate nga nze duwanjiromba mulundi ogwo omuntu mutu nagenda nazaala ebyaddala nako luli naliko wano eno waliwo enasooka okujjako wano nebagamba nti waliwo omukyalo w'emyaka anamuetaano bayagala kugulira drooni webale nnyo ate ekyo kikoze mukozi lugambo naye nakiwulirako buwulizi nagimusava nakiwulira awo nga bakyogewawulirako ntinagimusava yajja nagamba ngenda kugulira drooni wamuwa oluzaalo ebale nnyo otegedde oluzaalo lwe namuwa gwa yasinzidde nangamba ngenda kugulira drooni otegedde gyesimusabye naye ebirala bingi ebirawo byebampadde wano alhamdulillah bandi awo walawo muwala wange era mbadde njagala gyerimujja mu maaso eyo nga tumaliriza ngenda kubuuzayo ko ekikusanyusiza omutima naye ekigambo kye bayita okubeera nti basheke gwenga gwe omuntu atunyumiza sitole gy'ovudde nebugubi mwayita mu ngeri emu oba endala okutuuka nga ogufudde omulimu ate okutuuka okuwulira nga bagugamba nti mulimu abafere kakati ekigambo ekyo nange nkiwulira naye nga bangi abatwerimbiseemu ate tetuna kyabakolera temulina kibiina tetuna kyakola ki kyabakolera tetuna kyabakolera temunakolayo bibiina bibagatta nze bwe mbanga ndi wano mu maka gange omuntu ansanga wano era simanyi sina ate maka ga muntu ge ngenda mukulaba yegwe okola otya kuba siri mukulembeze kiina mu maka ga muntu yenna genkola ki gengendamu nze abanjaga bansanga wano ate nze kyange kyava buto nga ndi mumyaka kumi okiwulidde nga ndi mumyaka kumi kati nze ono ndi mumyaka nkaaga mwetaano kagamuetaano nga ndi mukintu kimu kyekino otegedde kati bano abapya abagenzi bajja naye sinza kugamba bajja bati allah yamanyi byakola ki byabaleeta simanyi nze njogera ku kyange kyendi siyinza kwogera ku kyamuntu mulala allah yamanyi buli omu bwakola ki bwe yamuyingizaamu inshaallah nze ebyange binsanga wano era mba ntudde wano
Nenda bibira bolinga chilese. Nenda bolinga chilese. Nenda bolinga chilese. Nenda bolinga chilese. Kuridi. Nenda ngadia wanarete nte. Unarete mbuzi. Nenda ngadia bintu bingi. On daily basis, one week, ofuna abagenyi nga bameka. Abajja wano. Ha. Sinza kulimba wabangi. Ekitone nnyo wano ndowooza buli lunaku nina okuba mpeza abantu 8-9 oba 10 kuba ebitabo buli ajja alina okuwandika. Tegeeza guno wama wagufuulira ddala mulimu gwennyini namu tolina wala wonna wala. Kati ate mba ngenda okuyimuka genda ogenda bwoba ngenda kubana mba ngenda ku muzikiti. Okuyimuka ogenda ku muzikiti mala kukola ki? Kubasiibula. Ngamba bugambira nedda mugira mungumikiriza ku katono nkoleki ngende wali ngende ku masjidi wali nkoleki nsale kitegede inga babawo mugunji atemba sina bina baguba ngo bude mwa banonyi buyambi gendi nze amilika koma ebitasoboka byenkolaki byosobola ebitasoboka byenkola ebitasoboka byenkolaki byokola byenkola kubanga nze buli nsonga yonna go kasoba ngo kubide simu oba kasoba ngo tukiride teri nsonga enema ku mulungula nduwa yange eduwa jensoma Allah mainti ajikiriza era banji abanju abampako bujulizi abaitide mikono jange obulide abalala baamanyi muno mugwanga muno mutuli abalala bali eyo munsezi z'abazungu nga bayitide wano tegede iliyo nabali eyo nga olya nkubira okubizika simu nga ine nsonga ye era ne mutereza era mbandi awo naye nga amandeti bampereza ebirabo wano bisinza ku bisinza kati mukusoka wano omuntu ngaze musoka musoloza oba soka kukola na lyoka yerowoza naga nti ajika ka nsimi kakati ensonga enkulu ennyo obanga omuntu aze era abako ensonga emulese era obera okula kabani ebintu bitagisa era Allah nga bantu Allah baba yateekawo ensi eno atina ebintu ebirala nabeera nti katugambe waliwo byetwetaaga mu nsi muno weetaaga okubeera obulungi weetaaga okusobola okulombeddwa akabaani omuntu wali omuti gwakabaani nebirala nebirala tukozesa olwekyo wabeerawo ebintu ntontono ebyo bizinza okukola ki okusabwasabwayo okugulibwayo tegedde ensonga eyo nze Amerika koma nagambye nti amaanyi agange ganjawulo Allah yagampa nkyali ki muto ndowooza gaazuulibwa ngandi myaka 10 naye ndowooza yagampiira mu lubuto lwa mama wange tegedde naye gaazuulibwa ngandi muto myaka 10 ngandi nsa nkyasoma kyakusatu nseeka waffe natwala nga tusoma naye nga buli saa mukaaga nga twala mu muyembe muyembe gwalinga waawo nga munene nga tuli nnyane tusengeka kwazimbibwako ennumba nyingi naye nga tuli nnya n'ogikwata ngaakwata kingabona okukwata akantu kano bwotinonyiga n'ogirinda ekole kyekola nitabako nekyekola ziriko nyingi nigona okukwata kiemu endala nezigalawo nga zebasa ziti nga naye maanyi gadduwa kitegedde abatulaba ku mukutu gwa Uganda Byogere atwongera okubabuuzaako leero eri special show tugireeseeko eno okubate nga tuwayawayamuko ne Haji Amil Kakoma mu byoku ebyo y'omu ku muntu ali mu media kale era ekifaananyi kye gwe kisinza okubate nga kitambulako so bwe tubanga tulina question oba ebibuuzo bye twebuuzanga ffe abantu omuntu aba alemeddeko yakwesa ekifaananyi kye ne kiddeeri alabika okubanga alabye bingi ebyokubate ng'oboolyawo bimusoomooza oba byalabye byasobola okubate atusharingirako naki story zaabwe kye ziri n'ekigendererwa kyabwe kiki ekibaleeta okuweranga kyetuliko mu ngeri emu oba endala Haji ensonga enkulu nze nga bwe muzze wano kati nze saabayise kituufu kituufu ndabidde nga mukoze ki nga tutuuse era ndowooza na ne mututuuzaako mu miti gino emiti nagirabako nko luli nagiraba nga bazze luli kati nze ekyange kijja buzzi kati bw'oli andabye ajja kufuna omukisa andabe
Inga tichiba denti chitegeke. Yes. Chitegeke. Yes. Okay. Ani chichicho wali ofunye yoko mubwa shake nwe chenye midiza mno gamba alhamdulillah chino nali ate nali nsubira kukoma ku nomba zange kuzivu zivu ngamya vungamya nga sisubira anti nachifuna mubwa mubwa duwa bwanga bwo. Binji biitirivu. Biitirivu bya. Bongambye ntya. Soko nyumize ko ku lwente lwatu kawa lino. Kwa luna lulabako. Lwente. Enti nange nali wano. Nali ndi omunga nina ndi musukusomu nina abalode beni abantu beni musomera kawo beni musomera beni mukulombera dua nokuliranga bakonkona nakabara kagenda kagulaho walo kabara kangawe ka Aisha kagenda kagulaho kagulira abantu ndibora bakwaita agabona mayo nokura baba zine kamera nebuza ate kino kize kitya ngapata ndiko okungu nyinyira bibanyinyira bali ku gate yao niho yingira bera batula bona Ibu wanu mukati wanu. Nara bila aunga, bampadi dola. Yali dola mkumi meka. Kabampane ntene bila la. Bino gina nganti umuwala bidese. Nga miaka ndoza jali miti li. Nga wali waisewe miaka minji. Nga siya mjukila. Yamala kunyonyola nyo. Na ye. Na ageza ako kugambe na chino ni chino na gata gata. Ni mjukila. Nga bisera bia da. Yali bia dengane na nyumba na isi na jimaliza wete. Mami. Yete na watu ukawano. Yali bisera bia da nyo. Kano lecho. Allah. Bintu bia. Anze Allah. Bintu bia. Bia nkuledi binji. Kati ngene icyo cyo unyisa icyari cyo unyu kubona sisubira katyenda ente wajitwara mwanji sala ne mjiguru nabalwadde bo ah nyine nina matakasibu na famu yeri mu famu yezili so muya so umusi yanditirwa kontyo yaje ne kamera nana urira uri ndiuze yayogera ku cyangwa undi cha drone aje ari ko kuganga bira mutafuta fu wanu buri buri Sikule mtu jene kamila. Haa, hili hapa jene vampade. Tidi ya chitege debo kuleka wana abali wakawa. Wa chitege debo ka. Bantu waji bandete vila wabinji. Yesi nza kubu ila kumalayo. Kwanga biobi wabinji. Allah biyankole debi nji. Hila mwewa zanyo. Allah hongoyo. Biyankole debi si? Binji. Ate nampa maanyi. Nanga ate agayamba. Abala labo na. Kwanga nyambi abantu banji, umuli abachala, abana, abantu abakulu, abakadde, n'abafana batya. Kabona banji abenyambi, ngabayise mu mikono gyange wano. Era nga bali bulungi ddala. Aji nsaba tulombereyo ku ndubu itwagalize emirembe nga tusiibula kuba n'abalwadde ndaba bali wali bali ku kibanu. A'udhu billahi minashaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. الله لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفه ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يحضه حفظهما وهو العلي العظيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. تقول يا الله نسي أفاجتك من ميرين به. إنه دين كام بزجين دي. سبلو أبى تقدم بقولي ميري بجاوبه إنك بقول أنغا. مسلم قدم قسم سه. الله. إنه دزي أبى دزي عليه تمون سين لو زك قال كشاري تجيزو. يتسابا الله تجيز سزانيو. سبا الله تساسيله إنه دزي نعاز كنديرا. Ulamude mugwanga tu yagale alhamdulillah rabbil alamin sallallahu ala sayidina muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ibrahim fil alamin innaka hamidun majid assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya allah